Uganda 24/7 YouTube channel. Please subscribe, share, and comment. Uganda wange kumbetwa mama. Baganda wange. Ebigambo byange siringi nnyo. Olunaku lwa leero okujjako okusookera ddala okwebaza Katonda. Abadde atuwadde obudde ne muganda waffe Yosefu Tamale Birundi nti obulamu bwe bubadde bukulu gye tuli era abadde alina maanyi nnyo kyagasseeko obulamu bwaffe nga Bannayuganda. Ndalo za Katonda tuzikuwe fena. Njagala kwebaza buli kise kino omu azze leero kuba abaddewo kuva jjo batusaba bannaddiini abakulembeze n'amawulire mwebale nnyo nammwe okuba nti mwegasse ku mukwano gwammwe Tamale kubanga yekyo kye yalisabidde Katonda nti muleme kumwerabira. Njagala okwebaza kwange okusookera ddala eri omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni olw'okutandisa pointinga olw'okuteekayo ennyo okufaayo kwe eri Tamale Birundi mu kiseera kino kyabeeredde omulwadde. Pulezidenti abadde takola yekka, abadde akola ne Jeno Nalweso, Jeno Muhoozi, abadde akola ne kontrola omukyala Jane Baleche, ate era abadde akola ne Office of the Prime Minister. Nze ogwange gubadde gwa ku making sure nti nno information etuuka mwezo offices zonna. Mbadde nkola n'omwami gwe bayita Farouk Kirunda okulaba nti nno tuteekawo ekifaananyi ekirungi eky'omukulembeze w'eggwanga n'abantu be n'emikwano gye na Bannayuganda. Nkimanyi nti Tamale Birundi si yasoose ate si yajja okusemba, naye oluusi omuntu asiima famire esiimye nti Tamale Birundi omukulu amulaze omukwano ogubadde gusuubirwa. Kyali mpisizza obubi nnyo kubanga ffe emirimu egyaffe girimu okwagala n'okukyayibwa newankubadde tukyogera nga bwe kibeera, naye nnaze okusenga ndi musanyufu era neyanzizza nnyo abakulu abo beebalire ddala. Ate temulekera awo kubanga Birundi alina famire, Birundi akaayanye n'ensi eno, Birundi yasooka okukyusa mentality za Bannayuganda, yatandika ekintu kino eky'okulaba nti abasinga babadde bakikola. Nasooka kufiirwa muganda wange Isima kuba nze namujja e Sweden. Isima era naye yayigira ku Birundi kati atera ne Birundi anziruseeko, naye ndi mugumu lwa nsonga nti emirimu gyabo bagituukiriza. Tamale Birundi ayinza okwebaka awo, naye Tamale Birundi waali? Muyinza omutwala e Masaka, naye mbasuubiza nti Birundi ajja kusigalawo kubanga teri Birundi mulala asobola kufunika. So n'olwekyo kammalirize na mbebaza John. Abaana mwenna mwebale nnyo obutanswaza. Gilbert ye musawo, tubadde tukolagana ffenna, annyonnyola buli kamu taata we kabadde ayitamu. Then ne neeyongera okusaba nti bannamawulire abayina ebiboozibooze kino kiri against to more respect kubanga ajjanjabiddwa famire ye yonna, bamaama babaddewo, abaana tubadde ffenna, ate ngera nsaba tusigale nga tukolagana famire
abenda nyuwa batali yo tusigale mu John Gilbert na kansabe komao azindalo kadizo mkuru nenda sinaba wako usemba yovude umakagange wange mchala era basasira nyo tera wako ulala na uvale watata wange mwame vijani sali wade mkwano gwenyo kuruno taso odege na mduwa nilunga kuyo mnundi ukwaso kwa ya lindu wadege na wagena na heka kati kuruno ya nambi ya tia asija kusula kubanga mnafumu na inga wako wakusasira uwe wa mwami jambi vijani sali abuntu ni mbubawe. Yeah, I'm going to do that.